kijja kukkiriza nkola eno naffe ne tumubuuza ng'okkiriza ekkooti eno ng'omukulu oyo ali awo gw'owakanya okuwa ennaku z'omwezi kitegeeza nawe aba akuwulira oba okugamba nti leeta documents zirungi kubanga yiisi yasalawo kibanga bwe banaatuma owabu kyonna okumanya nti tujja kukomawo ng'ennaku z'omwezi 5 luliba lwakuna naye omukulu ateekemu okusaba kwe kwabadde agamba n'ebirala ebisigadde tulindirire naye ebisinga okumanya kamu bino abadde batagoberera twabiwaayo mu buwandiike neera buli olaba ateekawo akakodyo nja kuba mmenyese nja kuba kakati ne process eno olaba tebaagala egende mu maaso kakati yeetuuma training n'agamba nja kuba mmenyese ate nja sijja kubaawo so nga ate olwasooka ffe twakkiriza ng'agamba agenda ggulu ku train neva tukozese buntu bulamu naye kwegamba ensi buli bweggwamu amazima ebyo byennyini bye mulaba kwegamba mwenna mukirabe omuntu omu n'agamba agenda akwanguwa aveeyo njagala aveeyo ate n'amala n'agamba alindira eddala oba alinda kibawe ekyokuyiga kingi nti okuuma kw'ebigambo kutono nnyo nti mu sekendi emu omuntu yeefuula neyeefuulira ddala kwegamba buli kyayogera naye katubirekere kooti Honorable singa takomawo ennaku z'omwezi nga 5 omunnamateeka osaidi so tusuubire nti ennaku ze babawadde buli kimu kigenda kubanga kyongera okutambula katusabe inshallah naye nze nkakasa tekigaana ate aba alagiddwa anti kiri kiba kiragiro kya kooti ebyo ababadde mu makooti ga wansi abambi n'abakyala ababaddeko mukimanyi bulungi bannamateeka naddala ku ludda oluwaabi olumu bakozesa akakodyo ako okwebulankanya batulugunya omuntu asigale muki munda kati neeyo lesoni mugiyize wano ti agamba nalwadde enkya nakoze kino nga bwe bakwongerayo dda nga wayise omwaka dda nga bwe nakibagamba nti baba banoonya bakutwayinge nga wayiseewo n'emyaka nga 9 ndowooza mukiyize buli siteepu gye mulimu wano ebeere lesoni eri abantu mu abali soka tusubire ennaku z'omwezi 5 bbeere eyinza simanyi sisalirawo kooti okujja kuba kulamula kwa kooti naye tulazeeyo abeeyimirize ebirala twabiwaayo mu buwandiike naye teriiyo nsonga ya ssimba naffe gyabadde awo okujjako